Gyako Akawuuwo. Amazzi sirina. Ne mu bulunzi. Abatuuze b'Ekiboga omuli abalimi n'abalunzi nga beegattira mu nkola ya kisoboka obwavu banditandika okubuulira ng'olugero olw'engeri enkola gye batandikawo ng'abasaaga okuvaamu ebyamagero. Enkola eno yatandika mu mwaka gwa 2017 era nga batandika na kugaba ebisolo omwali embizzi, enkoko, ko n'ebirime omuli ebitooke n'emmwanyi ko n'embuzi era nga buli afunye n'ezaala ya wamune kubanga ensigo wamu n'ebisolo ebyagabwanga byali tebimala bantu bonna. Nafani Mayanja Kitaka ng'ono mukwanaganya w'enkola eno mu disitulikiti y'Ekiboga agamba nti ebimu ku byabawaliriza okuvaayo n'enkola eno by'ebintu ebyabaweebwanga ebitono okuva mu nkola ya gavumenti eya Operation Wealth Creation. Tebyajjanga bitonotono nga tebyamala bulungi. Atenga n'omukulu wa Operation Wealth Creation naye bw'akuba y'omulanga tebalina kye bongerako. Kakati natugamba tuyiyewo engeri nga tukolagane wamu ne wa Operation Wealth Creation tufuneyo n'omu ku balimisa technically. Tulabe engeri kiki tusobola okwongera amaanyi mu programu ya NADS naye nga ffe kitaddewo kitegeeza nti ekibategeezebwa oba ekikolebwa kiyinza okusoboka okuvaamu ekirungi. Kiracho vandi program tuhajiwe linya kisoboka. Omubaka achikile chitundu chino onale boluthi na nkabirwa ategeza anti enkoleno. Yajireta isoboro kuyamba abantu bachikirira. Eranga baluanyisa nobu avumu chitundu. Kuyamba banange ngomu kulembeze ni itandika programu ya kisoboka. Send a pig. Natukuwe embizi yegwako. Bwezala nulabiria bulungi eriane evi ate embizi zango olulyo. Zezizala abana 13, 12, 10. Kati awo tuba tujjaji kujja keye enkulu. Ono agamba nti ayagala okulaga abantu nti omuntu bw'aba yeekkiririzaamu asobola okugoba obwavu nga tataddeemu n'ensimbi nnyingi. Okulabirako banno kye basobola. Kubanga oyinza okukola ekintu nga kya bbeeyi nnyonyonyonyo nga muliraanwawo ajja kitunulako obutunuzi agambe maama nze ekyo sikisobola. Naye ebiyumba ebisoboka. N'enkoko enganda, n'enkoko eza kuroyira. Okusinziira kwakulira Operation Wealth Creation mu disitulikiti y'Ekiboga, kano George Mulalo ategeezezza ng'abantu b'Ekiboga abasinga bwe batannamanya mugaso guli mu kulima bw'atyo n'asaba babongera emisomo egiwerako. Tulina okusooka okusomesa ennyo abantu b'Ekiboga nnyonno. Kubanga nze ngezezzaako okugamba ebintu n'okubifollowinga naye buli lw'ogenda w'otadde ebintu. Osanga nga emwanyi bazitaddewa mabega wa nyumba nezikala. Ne bwe zikala tulina ky'omuvunaana. Abamu ku balimi wamu n'abalunzi abaganyuddwa mu nkola eno batubuulidde ku birungi bye bafunye. Enjigiriza okukola, okukolera mu kifo ekitono, enjigiriza obulimi nga bwa mutindo, enjigiriza obulunzi nga bwa mutindo. Nyemu kubanga nsobodde okuweereramu abaana. Nange kenyini okweyimirizaawo. Nga nfunyeemu bulungi era nsobodde okuweera abaana bange, nsobodde okugulako ne ku nte. Bano bagamba nti wakyaliwo okusoomoozebwa kwe bayitamu era nga singa babeera bayambiddwako ebyobulamu ko n'obulunzi Ekiboga byakuyitimuka. Ebbomba efuuyira waggulu yeetawaanya nnyo okuleka nti ngifuuyira. N'akatale twagenda kiri nakasiki abagula emiyembe naye ekizibu kyetwasinga nayo tusooka kukola woda n'entambula singa kiba kisoboka ne batufunira factory wano okumpi. Norini Namawanda yakusakidde eggulire lino okulwa ABS television. Ngezezzaako okugamba ebintu n'okubifollowinga naye buli lw'ogenda w'otadde ebintu osanga ng'emwanyi bazitaddewa